Kale, zasali nasi, mwasu mutia, mujia rukoje mtu usake ingalo, mwabali kubanga mugo vedera. Kakati, Naboth kushaba, omvubu kea kuatu wa boda, kubiyo kugoberera nga katumbwa kuwa masasiga mbiwanti, ono yali yapangisa kumpi nyo, mabega wa chikomeda cha Jeno Edward Katumba Wamala. Era, ono kukwatibwa chigambibwa nti yali agoberera Jeno Katumba Wamala, mmotoka, okuvira ddala kyenkana ewaka paka yakubirwa masasi wali ku Kisota Road ekisaasi ngenda kusomweza omwezi ogwa June era nga kushaba kolo yakwatibwa oluvannyuma lw'okusanga piki eyali eriko ebigambo bya safe border ate nga n'abo abaali bagenda maaso n'okuba nga bakuba Jeno Katumba amasasi newakwadete yafa nga batta Brenda Nantongo muwala ekosane Haruna Kayondo driver we baali bambadde obugoye obwefaanyiza bwebitu kakati beekengera nnyo piki eno era kushaba we yajja n'aba nga bamunywa. Oluvannyuma lw'okumunywa bamubuuza gye yali ava n'okubanga alaga ono yabagamba nti yali ava Kireka era ng'alina omusaabaze gwe yali alinze olwo kwe kulaba akayogaano n'asooka ajja alabe ekigenda maaso. Kakati ebyo byaliwo omusajja ono abagenda okunoonyereza nga musajja yali ava Najjeera omukulu ono gye yali asula Jeno Katumba ne bamanya kati ono ayika adde abuzaabuza waliwo embeera ekitali kituufu. Era bagenze okubanga ate mpozi banoonyereza ng'omukulu yes yava Najjeera era okusinza ku kamera ze baatulamu bagenda okulanga yali amugoberera olugendo oluwanvu paka bwe yakubibwa amasasi era enjega eno yagwa ate omusajja ono weyasibira. Kakati nno okuva ku olwo omukulu ono n'akwatibwa era bw'atyo n'atwalibwa n'okutuusa essaawa eno nga tanakubanga ateebwa bakyagenda maaso n'okubanga bamukunya kano na kali n'akana n'akatano nga bakamubuuza. Okusinziira ku ebyo byagezi maaso n'okubanga bizuuka nti omukulu ono Naboth kushaba abadde apangisa kumpi awo n'ekikomera ekya Jeno Edward Katumba Wamala era okusinziira ku Paul Mutumba ng'ono era Andrew wagamba nti omukulu ono kushaba abadde talina buzibu bwonna era yamupangisa ennyumba eno emyaka ena egiyiseewo era azaaliddewo n'abaana awo w'olabaawo nti abaana be kuliko abaana ndoza basatu myaka ena kitundu esatu kitundu n'omuto nti ogenda okwesanga kyakka n'abaana be bonna abazaaliddeawo omukulu ono Naboth kushaba. Kakati okusinza kwezi waga nti yandiba nga bwe bonna adda abikola naye ngaali mission omanyi omuntu wabanga wakola mission sana gikola emyaka etaano n'emyaka ekkumi ng'alina mission gy'ayagala asobola gikola. Kakati bagamba nti yandiba eyo yonna yali mission lwaki yali ababuzaabuza nti ava Kireka oba abeera Kireka ate nga tabeera Kireka. Okusinziira ku mukyala we mukyala wa Naboth ng'omukyala ono ye Susan Naleba myaka 29 bambuuzizza nti oba amanyiko omukyala yenna Naboth gwe yali ayagala ekireka oba gwe yali abeera nabo bangi tyalina omukyala okuli n'agamba sibimanyi manyi bba wange nti by'omukyala omulala sibimanyi era sirina kyembimanyiiko wabula omukyala ono yasangiddwa mu mbeera ng'ali mu kulaajana olw'abaana abaamulekerwa nga talina buyambi bbawe yali abaliisa kyemisana kyaggulu ate omukyala nga takola kakati bba olw'okuba nti yali muvuzi wa boda era anoonya kikumi kya leero leero nkya leero ludi leero luno kakati munaye yali abaliisa yali abalabirira kakati mu kaseera kano talina ngeri gy'agenda kikolamu kubanga ate mpozi alabirira abaana bano n'okubanga ate mpozi abamalako n'embeera nga bw'oyinza okubanga ogisuubira. Kakati mu mbeera eyo muganda we Adarius Barugahare agamba nti muganda ye talina buzibu ye yali azze kubanga ataataasa mbeera eyaliwo oba kulaba kigenda mu maaso nti oluvannyuma lw'akayogaano bwe bakubiddwa biki biki bwe mutwale mu ddwaliro naye bambi n'akyama so yadde nga bino byonna byaliwo naye muganda ye talina mbeera zonna zali zefaanyiza kubanga ate mpozi ali mu kavuyako. So akati byonna bikyebuuzibwa naye nga Naboth kushaba ye akyali mu kaduukulu akyagenda maaso n'okubanga awera ennemba n'okutebya byonna ebyomubezibwa mu kaseera kale bitamanyiddwa kubanga ali mikono gya poliisi na magye abagenda maaso n'okubanga ate mpozi bamukwata. Akatumba Jeno yakubwa amasasi nga lumu John wali ekisota Sas Road watu yali ava makage watu Brenda Nantongo mwalawe ye n'afiirawo mpozi ne Haruna Kayondo driver niye yawona n'atwe mu ddwaliro era n'alongosebwa nga kati mulamu era nga bambi yazzamu n'okubanga aweebwa ekifo ekyo ekyobwa minisita owa wakisi era agenda maaso n'okubanga kati akola ekigi newakubadde akyalimu obuvunevune naye kikakasibwa nti ajja kuba bulungi mu mbeera zonna. Kale byebyo ebiva ku Naboth kushaba bw'atyo yakwatibwa. Jjukira nti n'abayizi bali baakwatibwa naye bo bateereddwa abayizi abasatu
waliwo ne Sheikh Yusuf Nyanzi yakwatibwa ne Andrew Mayanja omukozi wa Baba TV bano bonna bali bakwatiddwa oba bakwatibwa okusobola okubanga ate mpozi bagaziya obujulizi nogeza okunoonyeza ki ekyakubya Gen. Katumba Masasi ani yakiri emabega na nsonga ki lwaki bali bakikola zesalina sifu.